Gwe kikufunisa olubuto ng'okimanya embeera gye tuli muzibu nnyo kyekyaki. Munnali lubuto lekera omukambwe. Tubadde tumuleese ajja abeereko waneeno. Nange neremereddwa okwerabirira ate omuleete nze abeere wange muteekewo. Nagamba abasajja be tulina beebamu. Bonna entegeera y'emu kati gwe ki ekyakukiriza? Nange neremereddwa sikusobola. Ky'oba okola ekintu kimu lujeemu essaazi nokuzakufuniramu lubuto. Tetwakiteesaako olaba nze nfuna. Kituufu tonnafuna kale naye nange byajja twakiteesaako. Kyali kyakweyagalira. Nzisina bwe nkuyambira era solution tuyineeja. Ndi mukwano gwe naye amagezi gensobola omuwa omuyamba. Kulujja mu kubanga tasobola kwerabirira nalo. Tebajjaamu okwo kuba kutta muntu. Sente sikyakola. Omuntu gwe basenga ali wali mulamu amutiddewo. Mundu buto mundu ono omwana muto. Olubuto lukyali luto nagamba. Ntegula sina okyalina bingi nnyo. Okolera mukwano gwange sina sente. Sina wakubeera omusajja ngobye. Si kye kiseera okumblaminga. Naye okyalina bingi nnyo ebyokukola. Mbwe kiri. Bingi ajja bikola ng'omwana amuzadde. Kati omanyi kyemba nkolera. Kuba ebyaddala nasiraanye. Kati nkolayo kasente kale ndujjemu ngire nga mbeerako wadde. Ojjemu olubuto. Kati nkole. Ono mwasonyiwa oli mwana mutoto ojja bitegeera. Tonna bitegeera bino. Bwe biba byakujjamu mbuto nze byemu esibiri. Ekyakasente ogamye kole. Rije byemu esibiri mweraze kanyenga. Sisobola saba bikiriza bye byokujjamu olubuto ojjamu mbuto. Sisobola kuwola. Oli muveeko. Oyo muveeko tamanyi buzibu bwe tuyitamu. Tutobye okuva emabega. Ono omuntu ow'okusatu. Tetusobola kubeera naye naye gwe nsobola okubeera naawe ne tutobaaba. Babiri naye no tetusobola. Tetulinaye ogenda mulekerani. Ate waliwo. Bw'ofuna akalimu. Sina sisobola na kufuna. Kaba kaganye. Sisobola kufuna mulimu bwenti. Okitegeera? Kati tugende. Tugende? Tugende. Kale tugende. Laka nteeketeeke ya naye ddala ki ekyasse omwana oyo owange gwomanyi kyosibaku munno oyo ye mutemu era woba onoonya omutemu oyo nyabo gwe wasse omufu nga mutta ntya ze yamugamba ajjemu olubuto igwe lindako tugende mpola kyemwagala ogamba ono omwana yafudde ajja mu lubuto oyo yennyini ye yamugamba ajjemu olubuto lwema ate omuntu okugjamu olubuto ng'olwange luno lwa myezi 7 olaba wagamba munnajjemu olubuto olwenga gw'oli lubuto kitegeeza wagenda omugamba okugjamu olubuto ng'oli lubuto ng'okimanyi oli lubuto n'ogamba munnajjemu olubuto agamba munno okugjamu olubuto lindako katono tugende mpola luno olubuto lwa mwana oba ntumbi kubanga tuyinza okubeera wano nga tukayana tulowooza oli lubuto nga gwe weerwalidde entumbi yo mbeera nja n'entumbi kino ki leka nkwateko nkakase nga nkutteko mwana wange kasamba oyo mutemu mulogo musazi byonna tosobola gamba munno okugjamu olubuto ng'okimanyi tugenda mutta namugambanga munnange tojjaamu lubuto oyo yamugaana n'okubeera ewe Joshua kubanga ali lubuto namugambanga kuma tuzaale naye oli mubi nnyo namugambanga agume tuzaale nsobola nti okumuggisaamu olubuto ng'olwange lwa myezi 7 gwe kyokyo kiraba oyo yawulira oyo yamutta nze nkugamba kino n'obukakafu mbulina oyo kasita wabeerawo omujulizi oteekwa okubanga bamugamba okugjamu lubuto ono yawulira bubi ate byayogera tabitegeera byenjogera mbitegeera bulungi kubanga muto naliwo okitegeera nkimanyi ndi mwana muto naye naliwo ng'omugamba mulinde katono ekyensobi kyendabye kubanga mwe ababiri weemuli abajulizi babiri tubalina naye ekisinga okuluma ye mujulizi ono ow'okusatu ate ye mufu kubanga naawe wandibadde omujulizi wo gwe kennyini ne weewaako obujulizi naye ono ow'okusatu ye yandikulumiriza obulungi naye wagamba omwana w'abandi ajjemu olubuto gwe n'osigaza olulwo oli mubi nnyo abandi si gwe nalagira okugjamu olubuto tagwe yamugamba ajjemu olubuto igwe kennyini n'omutwala gangako kigambo n'ekimu naye gwe sekakutte